eyo ngatuvudeyo munange mu industry eno mulimu abakyala abayise mu bizibu ebingi ennyo era nga njagala obatusako omukyala amanyiddwa nga Grace Nachimera, the beautiful lovely Grace Nachimera. Ennaku zino omukyala ono I think 4 to 5 years ago yavaayo n'asalawo abeere ng'akola gospel music oba music inspiring eggwanga n'abaana. First of all, olw'ebizibu byakola ki Katonda bye yamuyisaamu ebyali ebingi ennyo. Kigambibwa mbu ono yafunako ku bintu bye baamusindikira n'ebintu ebyamutunya nga bijja ekiro ne bimwogeza ebintu era mbu munkwatire mbu nga biyinza okuba birina n'engeri gye byagala okukola ki okuteekawo embeera ne Grace Nachimera eno okuyita mu kusaba mu kusinza ne mu kutendereza Grace Nachimera na overcoming ki na overcoming embeera ng'eno. So Grace Nachimera namuguddeko ne tugezaako okukolako naye exclusive interview nga twogera ku biki ebyamuleeta okuba ng'ayimba gospel music, biki ebyamuleeta okuba ng'atendereza erinnya ly'omutonzi amanyiddwa nga Katonda Yesu Kristo omwana w'omuti omwana wa Katonda. Grace Nachimera eno yayongedde n'atunyonyola first of all, by the way, abawala mwegendeze nnyo abasajja emukola ki bembeera nabo nga naffe abasajja lolesi wegendeze nnyo abawala bobeera nabo. Ojja genda okwana akawala kumba akawala kalina ebizibu kalina ebisiraani ogenda okagire ebisiraani byonna bikuveeko bikwambale. Kati Lidia naye wegendereze nnyo abasajja abanenenene nga baludde mu industry nga bakyayambala empale ez'empande ate nga baagala nnyo okwogera ku sawuna. Otegedde nnyo ojja genda omusajja akulye enkyogedde Lidia tofulumasimi omusajja ajja genda agire ofune oki obuziba masikyo lolesi akuteekeko agasiraani gwe muddugavu kati kati Grace Nachimera onagamba mu n'ensonga zino zaali za industry era lolesi ngaituli mu industry ino okwegendeeza ennyo ki abantu ba industry sikyo kwantu si bangu. So Grace Nachimera twayogedde naye n'atubuulira ki kyoyinza okukola obanga oli muwala oli eyo ani gw'oyinza okwekwasa kwegamba yatunyonyodde ebintu bingi nnyonyonyo kati kankutuuseeko Grace Nachimera akubuulire lwaki yava mu kuyimba secular music n'adda mu kuyimba gospel music era ku biki Katonda byamukoledde. Grace Nachimera namubuuziza kati eby'omusajja tuyimiridde tutyawo n'agamba songa z'abasajja bano kazi kwegambire musanse nnyo mubeere sitede temubba wawo wenyini wenyini we muli wa kabi at sitede nange wendi musanse nnyo okubeera wano. Thank you for inviting me Grace. Akanyirira ako Yesu mulamu Yesu mulamu Yesu wa kabi nera nawo biraba yeah kachi akatambula ennaku zino tulanga olina project empya gy'oliko. Actually, tulina projects nyingi eziliwo naye gospel based tulina olimbo lupya twalibaddewa lwabadde lwa kafuluma tuwemu kapera. Oh, okay. Twalibadde wa singa Kristo teyajja twalibadde wa nda mazima nandibadde mu singa Katonda teyaliwo. So I am grateful ndi musanyufu nnyo okubeera nti ddala yampa second chance nera ngenda gikosa bulungi nga we munzaba. Gwe sitwaluddeko nti oyina kolabu kolabu ebya kolabu ngenda kukubira ezimugoberako okusimuyo saa ena waliwo ekyabika bibeerako naye nga ziri abo ebimu bijja ebimu tubitegeka butegesi naye tubikwata mpola because sometimes omanya ebintu bya kolabu oyina okukonektinga n'omuntu gogenda okukola naye kale mukole bulungi shegera waliwo ebitambula eyaliko dansawo kigambibwa nti gwe yamukonektinga n'omukulu kanti nti esaawa eno baayawukanye wabitegeddeko? Yes, waliwo byenalabyeko mawulire ekyo ekintu amazima Katonda mukulu si kirungi. I don't wish it on anybody sirina muntu gwenali newabeera nga kiye but mukama ayambe famili esigale wamu because family is very important okubeera nga bali wamu okuza abaana baabwe kyona kyona ekiba kigenda mu maaso kiba kijja kuggwa naye musigale nga muli ki as a unit nga muli wamu ate nga temwawukanye kyona kyona ekyetaaga okugira mutule muteese tewabaawo kiyinza ggaana. Nze Shami mumanyi mukwano gwange kuba mumanyi ebbanga ddene ate nsuubira nti ayina engeri gy'asobola okuhandolinga ekintu kino kitereere ngenda namuteramu essaala kuba Katonda yavuga ebintu bino nti ate naddala mumaka woba okulembeza Katonda mukama kwatirako nnyo I really pray for her because it's not a good thing si kirungi. Grace, ennaku zino baserebu baawukanye nnyo tuwulira ono n'oli Momo Das Katero tubaawo nina Lozi Daddy Andre ebintu bino olowooza lwaki baserebu baawukana nnyo? Ensonga nti kale abantu bayinza okuyingira mu relationship naye nga relationship bagiyingiddemu oba lwa olusi butaala
olusi nga teyegendereza muntu gwakonektinze naye but it is very important nera bakyala mbabuulira n'abaami mbabuulira nti kale nze of course kirungi n'otwala time n'otegera omuntu gwo alina obusungu munaakwatanga naye kiki ekimusanyusa kiki kyayagala naawe kennyini n'omanya nti omusajja tayagala kino n'ogezaako n'omanya nti onookikola onookola onoomusanyusa okumubeererawo nti togenda kukola kyatayagala naye oyinza ogamba akambere naye n'ate nga naawe osiba omunyiza kati bingi naye nga kitugezeeko okulaba nti otegedde omuntu gw'okonektinze naye n'okusaba katonda akulembere obufumbo bwamwe katonda bw'aba taliiwo ofcourse omulabe yabeerawo ate ekiba kijyo oba okimanyi yano ki ekyakusikiriza ennyo okuyingira gospel tulanga ennyimba z'ensi ennaku zino wazivaako tugambe pasita bugembe ne Judith babye bye bakusikiriza pasita bugembe by the way kyali wange talina tabu ne Judith babye I think she sings well though I haven't met her no actually nze nalokoka byange yesu yampita ku lwange neera kino ekintu it's a personal journey nti bw'olokoka tolokokanga pasita tolokokanga muntu lokoka biyo ne katonda wo oba n'ensonga z'ogwenga okitegeera ne connection yo ne katonda nti ddala amazima olusi ne pasita ne waabeera nga alina entalo ze zaalwana making a sure ate entalo ze naawe tozirwana waliwo abakola mpalaniraako waliwo abakola biki making a sure nti bw'oyingira obulokole oba ng'olokoka olokoka bibyo na katonda there's no middle man between you and god osobole okusurviving obulungi jani yona gy'oba otute do I make sense ki ekyakusikiriza n'okutandikawo foundation gye tulaba ennaku zino gy'obeeramu ennyo okay kyansikiriza actually nali nsuubiza katonda ekintu ekyo before nga siraba na kulokoka or anything nali nsuubiza mukama ne nga mukama we ndikwata ku sente one day nja kukuddiza naye ate ngenda kukuddiza bwenti nga nyambye ku bantu abalala kati nali neebuzaabuza mu nsi nga saabikola neebuzaabuza ne ndya sente kati bwe nalokoka ne mbikolera ddala kyekyo lwaki mbikola but I also love children obwana bwange bwagala nnyo and they are so cute bulungi nina abaana 8 right now mukono oyiganga ne mbona mulimu owoogoozayira ddala owange omu naye nga ate ye tali wano for now but she'll be back soon Grace, basere bwe nnaku zino tulabanga beekuba tatu ez'ebintu eby'enjawulo misotaamanya naye gwe tulabanga yeekuba ya musaalaba lwaki gye weekuba osuubireyo kwekuba endala ey'omusaalaba obitegeera naye nga kati neera abaana bato bambi temwekuba tatu it's not necessary like if I could I would take it off naye nze kati sobola gyejjako tulaba nga abamu bazejjako oli yagenda n'agikyusa kiraga shumba n'ateekako eyali God's plan n'akyusa n'ateekawo ekintu nti ekitategeerekeka a very beautiful girl mwana mulungi mwana mwala mulungi zendaba she's also very smart nenga heartbreaks mu bulamu ziba zina okubeerawo ate n'ekirala nti omuntu ogezaako okulaba nti twekuuma omutima gwo gukuume tiwadde omuntu omwagala naye gezaako okulaba nti werekamu ka breathing space nti in case of any disappointment ate toyabika otokola ki so I like the strength Gundi Jalina or Sheila Gashumba she has moved on she's doing her thing akoze bulungi ebintu bye alya senteze nera nnaku zona mulabe nga alya senteze anyumirwe that's life I think wesusubire saa n'okutulaga ku mwami omwami wange omwami wange nandimubalaze naye kati ekituufu kiri nti really amazima gali nti bawo wange si wa media wange mulo tujja mulaba ku mukolo nabansazi mubayita naye nga the thing is ebintu bino kyekyo lwaki bwendiku separate wemubanga ebintu mubadde mubiraganyo kati ate wemufuna obuzibu byebino byemulyamu simanyi tuli end in tears it has ended in simanyi mega tears ezo saagala online inilozi saagala no I don't
so. Grace, oli muuma? Why? Oli muuma? Uma? No, no, no. Me, I'm an independent musician. Personally, in Chogiranganze, more time jembe de mo music, there's nothing that a company or which tongole she called de nakimera. Until then, there's nothing that sibitegira. Watch the cake. So, kati mimi ranga Grace Nakimera as an independent person, meaning we bangeze mu studio, take a mu status a studio, nemba mu studio, niteka mu video, nemba ku video, nem promoting oluyimba, nemulira twalibadde wano olya Kabaka Kristo. There's no way in that meantime, wolabira uma, oba omuntu omulala yenna. It is Grace Nakimera and Grace Nakimera team, ba manager bange, ba brother bange, ukitegera, bebu ababaddewo kati ate sola kuyingiza omuntu atabaddewo, ukitegera. Wauddeko ku app yaze eya Yugatune. Yugatune, yes. Olowooza genda baga samwe ng'abayimbi. Yugatune, is that the one, Henry? No. Sali musali. Eyo. Bagambye nti otwalayo music wo, ne bamugula, then bo ne bamutunda. Okay. I don't know how that will help. Maybe I need to find out more about it. Ntegere details, manye nti kati kino kikola bwe kiti wane bwe kiti naye nga simanyi ngeri gye kikola so sisobola kugamba manye bintu bino by the way njagala nakuyigiriza bayimbi if you're an upcoming artist if you're an artist nga Nakimera we nali ntandika music it is about hustle you wake up in the morning n'ogamba kati omanyi leero ngenda kuyimba n'ogenda mu studio nawe n'oyimba ebintu bwedala amazima n'abakwetolonde babinyumirwa si kweyimbira ng'omuntu oyimba ekintu n'ofuluma studio n'otambuza oluyimba n'ogenda ku radio station n'opromotinga n'ogenda ku TV n'olupromotinga n'obeera n'empisa ennungi n'oyogera bulungi n'abantu that is how Uganda works si arrogance si kweraga siki ate si bantu balala nti bagenda kubeeri bakuyambe if you have a dream go in okuzuukuka n'okola something about your dream teri muntu mulala agenda kutaasa kintu ekyo Singa tumaliza obubaka kibwa abafanzi bo. Bafanzi bange, bannayo obubaka bwe mbawa buli simple. Nze nga Grace Nakimera nagenda ne mali ebbanga nga siri mu music. Naye mbeebaza because kino ekibuuzo nziramu n'ekibuuza nti nzaani. Gwe mubeera nga even at this moment osobola okumpa okutuwa. Okitegeera, for example, nama aba round about mumpise neyanziza nnyo. Yanzege mukama abanjagalire abanyonjogere abakolere ebibasanyusa mwena nange mbagala nyo yours Grace Nakimera ennaku zino abayimbi batabuka abaserebuti abasinga nga njogere ntya nga beewasiza nga muyimbi na muyimbi ekintu kino ng'okkiriziganya nakyo omuyimbi okufumbirwa muyimbi munne kubanga twabadde tuli awo nga tulaba Shira Gashumba n'omwami wa God's Plan ne tulaba Daddy Andre ne mukyala we bangi ne Rema abantu bali tuli awo ng'atadde I think mu kintu kino eky'obufumbo kulina okubaako omuntu omuleka n'abeera munene omulala n'abeera mambo meaning naddala omusajja olina omuleka n'asajjalata n'akola ebintu ng'omusajja bw'alina okulaka kati ate abamu baleeta obwakabi bwabwe n'abuleeta mu ki n'abuleeta mu nyumba kati that is where most times problems I think happen nti ddala oleese okubeera nti oli wakabi owa celebrity mu nyumba obufumba bwa kugenda gaana mba kugenda kwetomera because njobaga mejugu simanye ntolego batezibera blablabla Grace abaana ba upcoming abajja kino kinokola kabote banaba kitegenda bulungi kuba abayimbi abato ekyayuga kino bwekiwagira munnaffe amazima gali nti actually I've just heard about it era I'm still doing more research okukitegeera naye nga ngamba nze mu ndowooza yange mpa abaana abato oba abayimbi bonna totunda wakuwo bwotunda wakuwo oba omuwaddeyo tabawuwo ate n'ekintu ekirala jukira omuntu abaddeko emabega kawonga ye Bobi Wine abadde abasinga president they are trying to take control of the situation to music dala abayimbi bave mu kuyimba batekawo embeera ezikola ki ezilemesa so kati bwobanga bwoyiyiza oluyimba olutute mu studio
kati kye kitono ekirala ekibulako ekiyinza okulima tuukiriza omukolo omalirize emirimu gyo teri muntu asobola kutuukiriza kirooto kyongalo gwe kennyini gwena okwerwanirira otuuke gyoyagala si tukulaba n'empeta bbiri omwami omutulagako ddi era zo zitunnyonnyole munaibanga alina ekisa yampeero nampane ojasiki omutulagako ddi omwami yakubalagawe naye nga zino ntrigged I don't think sijja mubalaga omusajja naye ali mu industry nga gwe no he's a totally different far away from this crazy mambo jamu sangala. Yeah.